Uganda nalulungi wakune gwange donde yazalibwa mu ennyanja n'emigga Tiye Wakiso mu town council y'Ensanja Wildlife Education Center nga twagala okugezaako kutuuma emiti gino gibera nga emiti gino buli muti guliko kwame abantu baffe abamu bagyerabidde bw'omugamba nti guno baguyita batakyabijjukira so tugezaako kuleka nti emiti gino nakyo kuuma nature nga bwe yali okuviira ddala edda ennyo siisi bwokka naye bukuuma eddagala ery'obu katagenze na mu basawo baki bazungu ekibi abasinga bamanyi palm trees naye palm trees tizivaako obutono buto edda twabutemanga n'okakubakuba